Olukiiko lw'ekibiina eky'amatete Microfinance Cooperative Trust lutuuziddwa mu kabuga ke Matete Ssembabule mwe bayisiriza embeera y'omwaka 2013 esomeddwa omuwanika Ssaalongo David Kigozi ng'olukiiko lukubiriziddwa Ssentebe Gerard Kawooya. Twayuza obukadde 72,000 ekizimbe ekyo kigenda kubeera kya kalina. Olw'ekyo ekitundu ekisooka gye twandiise nga ground floor emaze okukolebwa. Abamu ku bammemba abakoze obulungi bakwasiddwa obugaali maanyi ga kifuba obubeeza n'okubayambako okukola emirimu gy'ekibiina. Ssentebe Kawooya yannyonnyodde bammemba abakozi abazze babba ssente z'ekibiina n'abanjuya n'enteekateeka empya gye batandiseewo okutangira ababbi. Omukozi wa ffoomu twamugoba wano nga ye kyakola addira ssente z'abammemba n'azijjako n'azikozesa ebibye. Wabula abamu ku bannakibiina beewunyisizza bannaabwe ng'obutebe babufudde ebitanda eby'okusumagiriramu ekyabasuubizza ebiteeso ebingi ng'otwetu bazinya luguje. Bwe mbeera wano mu kitongole ekyo nalondebwa. Tulina ekitongole kya Bukusuku Uganda. N'olwekyabala nja kwongera oku abakulembeze tukolagana nabo bulungi era nga ngamba kunga era njagala okubategeeza nti z'abantu agenda yaffe saagala kumaliriza bantu bagamba nti omaliriza tiriimu bya bibiina. Bo abakinyaja bakedde okubagira ente bbiri mu kifo ekitakkirizibwa mu mateeka agasibwawo basatidde poliisi eruka yaabwe bazinzeeko n'ebatika n'ennyama yaabwe. Zabadde zirina ebizibu ngezimu yamenyese abatuuze ne balowooza nti abazirimbumako makyamu. Akulira ebyebisolo eruka ya Dr. Paulo Kasoma agambye nti abakinyaji bano ababiri baludde nga balabulwa obutabaagira bisolo awatali lufula nga bano balowoozezza nti ente tebazifuna mu makubo matuufu. Nyama bagisalidde mu kifo ekikyamu ate ente nga ziri bbiri te mu kifo ky'ekimu. Sennabuli abaagala ayina yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.